Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Niso njagala era sebo kwebaza. Honorable Sekikubo webale kubanga otuliriza abadde mpandikidde wano ka message nti omufere yenne yerimbika ku kintu kya government bakube bukubi bifaananyi obuweereze mu kakiiko k'okulonda ne kwansadi okirete mu parliament. Sebo nange era nyange mbadde nkimanyi era naga abantu bewaffe nakaseke bolaba abafera aba bajira ku motoka bya government ku bintu byetwayisa kuba bukubi kifaananyi okituweereze abekasaga bangamba nti abaferera baalikaawo ku binanka agogo n'amakubo tubadde tugasoma twafuna amakubo 36 so sebo Honorable Sekikubo nkitutte era nammwe nnyongera okubagamba bwolaba omufere ku grade okuba bukubi kifaananyi okituwe tukoye obufere naddala mu kitundu kyaffe eky'Nakaseke twali tubagobeddeyo ddala tiimu zeze enfezi kati era njagala sebo mukama wange mukuru mukunja okwebaza abatuuliriza ogambye nsosowaza nnyo abantu baffe bw'otasosowaza abantu bo oba tomanyi kyoliko nze ne bwe ngenda mu America nabaddeko n'omukungu wa gavumenti omu bamuyita mukulu Kisanja y'omu ku ba private secretaries ba President Museveni twali naye Canada nanga ne rutamaguzi so twali naye Chicago nanga ne rutamaguzi waliwo ekintu kiri kimu abantu basobola okwawukanya ebirowoozo byabwe naye buli wobeera ng'oli bweru nakulabanga nnyo ng'onoonya banna Uganda okubanga osocializing ne buganda edda mukulu Kisanja banna Uganda be baffe so mukama wange nange ensoosowaza abantu bano abasinga be banfuula kyendi n'abalala abatuulirize nnyo waliwo omukulu w'amaanyi mu balakisi y'eggulu yaŋŋambye noonyeze essimu ya mukunja mbawuliriza nnyo era sebo ngenda kugikuwa era mugambye wanaawulya nenzikiriza nsooka okwebaza abantu baffe abatuuliriza abantu b'omu katawuni k'e Namirembe oba naye mbalamusizaako nnyo abantu b'omu katawuni k'e Kikyusa ab'Ekyoga ab'e Kawomya ab'Enjagala Bwami ab'e Nakatandagira abantu b'Ekivule ab'e Buyungwe kyamaani w'Essumbwe sebo bali kubanga otuuliriza nnyo mukulu Mugeru w'Ekikyusa bali tuuliriza mukulu Ndulu Emizimbo bali tuuliriza aba tiimu Lutte Ekifampa ku saluuni ya Kagwa omwe bali tuuliriza mukulu Eriki Mukisa Emifunya makanika Henry Ngoma eri mu Nakaseke North webale tuliza ne boli nabo abasajja bo bankubira nnyo amasimu batuuliriza nnyo abeyo mu Nakaseke North mwami Mpalanyi owawa yalinge Kasana Luwero webale tuuliriza ne bootera wa tuuliriza chairman wa LC3 wa Kasa Ngombe mwami Mutibwa Sam webale tuuliriza mukyala Mulawa Godi ekyambala Ngoma naye mwebale nnyo kubanga mutuuliriza Musubuzi Kigundwe Nakaseta betuliza mukyala Kabali Nakaseta mwami Segane ekibubwe bale tuuliriza mukulu Salye Kabeere mukulu Sekiranda ne Kibuto ebutalangu mwebale kubanga mutuuliriza ngirako kubano kuba waliwo bangi nnyo ab'e Masaka abaaweeyo abatuulirize nnyo naye nange ensooka beewaffe abatuulirize nnyo banzaamu amaanyi mukulu Kabande Semuto mukulu Kizite Nabbiika mukulu Jofulo Wole Ekyambogo wali ewaffe Nakaseke mukulu mukyala Naalonge Butemula yampisa akakima akakima kaba kanyeenya omulimu gwa akakima kunyeenya mboona nga zigwa bwa akakima bwe kanyeenya ne mutalya mmwe muba mulaba n'olwekyo nabagamba nze ndi kakima ke Nakaseke mukulu Kiza Mulule mukulu Alex Emizimbo bali tuliza mukulu Vincent Ekifampa mukulu Kerebwe Ekikuumango naye bali tuliza mubuulizi Ssenyonge Erubwama mukulu Kigundu musomesa waffe aw'emifunya bali tuliza Saalongo Sekakoni Segalye bali tuliza mukulu Kalyange Kufu mwami Masantiri Kibirige Ssentebe w'Egombolola ly'Essemuto n'abalala mwenna abali mutuliza ne kyamaani waffe Ignatius Koomuse bakutumira nnyo Koomwoyo ffe ensonga lwaki nze siri wa kibiina kye naye abadde so instrumental mu kulwanirira abantu baffe ku by'ettaka so sebo mukama wange naawe webale kubanga otuuliriza ne banna Uganda mwenna abali mutuuliriza ababaka ba parliament sebo Honorable Sembatya webale tuuliriza Honorable Baseke webale tuuliriza Honorable Moses Kasibante naye ali wana ali mu kutuuliriza n'abalala mwenna ne Right Honorable Speaker waffe owa parliament njagala okwagaliza musawo waffe Matilda Ebulema tukwagaliza nnyo happy birthday yo ne tukwebaza ebintu by'okoledde naddala mu ddwaliro awo mu St Faustina abantu b'Ebulema n'ab'e Nakaseke sebo mukama wange
lunaku lwa leero tugenda mu parliament naye njagala kusooka kusaba bakabannanga aba parliament nti waliyo obubbi obugenda mu ggwanga mu maaso mu ggwanga tugenda kuyisa ennyongerezo olwaleero tetuba na plenary tubeera na committees naye tulina olutalo nina enyiika enganza omubaka wa parliament tugenda kuyisa ennyongereza ya biliyoni 108 ekozesebwe mu wiiki emu ku bulwadde bwa corona obwo bubbi bwennyini babaka bannanga aba parliament leero ensi tekoma naffe tugenda kuyisa ennyongereza ya buwumbi 108 obuwumbi 1.8 trillions mbadde mayina muche muba mwetaaga kubanga bano babayita babaka bannaffe babayita mu kyameeri owekitiibwa pulezidenti tulyazaamaanyiza nnyo eggwanga lyaffe olwaleero tugenda kuyisa triliyoni 1 mu biliyoni 8 ng'ennyongereza kyokka nga wabula ennaku 4 tuyingire mu bajeti empya mu Julaayi mu mwaka omujja naye bannange eggwanga linabbibwa paka ddi sipiika waffe wa parliament Right Honorable Kadaga wuliriza nnyo programu eno era gwe oli mitambo abantu b'ensi weetuti bwe tunaabayisa weetuti bwe tunaayisa eggwanga okuyisa triliyoni 1 mu biliyoni 8 nga tuzitwala mu supplementary okulwanyisa obulwadde bwa corona zikozesebwe mu nnaku infact ezigenda nakwera wiiki buno bubbi ddala obwenkukunala bannange ne wakubadde tuli babaka ba parliament nga bamu batuyite ne batuka era ngenda ku speaker waffe wa parliament Right Honorable Speaker Kadaga oli mulambulukufu osityalinze parliament yaffe bulungi ne tugenda kujja okuleeta amaloboozi gaffe nga tukaaba sebe ekyo kyensoose nakyo njagala okusaba w'ekitiibwa president ku bantu baffe betuyita ba private teachers oba abasomesa amasomero ga private bagenda kuweza omwezi ogwokutaano guyingira nga tebafuna ssente abasomesa ba private bano abasinga bapangisa balina abaana balina okubeerawo mwalagira nti abakama baabo bo ba directors b'amasomero babasasule ekitakolebwanga kubanga ba minister mu parliament abaali badde bakirwanako ennyo nabo balina amasomero n'olwekyo nsaba w'ekitiibwa president ku ssente zino ezeewolebwa tufune database y'abasomesa mu masomero ga private tubasasule emisaala gyabwe egy'emyezi 4 wakiri tulizibabanja nga ziringa ezigenzero jebujeyo naye nga tetubalekeredde bana abasomesa ba private bali mu mbeera mbi nnyo sinkambwe kubanga ojja kufuniramu ba ghost teachers no ghost teachers government erina capacity ejijjawo ejirondoola ne scrutinizing naye abasomesa b'amasomero ga private bali bubi. There are so many private teachers who are suffering outside there. Zino sente zetugenda okweola triliyoni 1 mu biliyoni 8 ziyamba abasomesa gogamba otya nti ogenda kweola triliyoni mu biliyoni 8 zikole ku bulwadde bwa corona mukunaaba mu ngalo mbuno ggulo obukit si obwo mbukimanyi n'okusasula kabala nga neziri zetwayisa abasawo tebafunanga. Owekitiibwa president wagamba olwanyisa bubbi mu ggwanga n'ogamba otandise okugogola zino sente zetugenda okuyisa nga ababaka ba parliament olwaleero bubbi ddala eri bannansi singa zigenda mu sectors nga bwe nkugambye abasomesa ne zibayambako wakiri abasomesa ne bawulira nti oba tubasasuddeko wakiri emyezi 2 nga government we can step in nga government ne twewola sente nga zino zetugenda okuyisa ne tuyamba abasomesa. These are Ugandans and they will always be Ugandans. Abamu be batufudde kike tuli olwaleero. I'm a member of parliament because I'm educated. Kubanga singa tewali musomesa sali badde kyendi tebali badonze kyovolaba chairman wange Ignatius Komu bwe musanga yali musomesa wange nampa ne scholarship najje wajjajja wange wali ebuyungwe nangamba Lutamaguzinku wadde scholarship kati nasula w'obusomesa ate nadda mu byobufuzi anti bamuyita nti jangu otuweereze nakaseke kakati abasomesa tulina okubatwala nga nabo bali essential. They are essentials. N'olwekyo nkisaba kino president
olwaleero sente ze tuyisa wakiri mujjeeko halfway zigende eri abasomesa n'abasawo tubatunuulire. Olwaleero kimanyi nti abasawo batuwandikidde nga palamenti bagenda kwekalakaasa. Obadde tonnakimanya bagenda kuteekawo ebikola tebabakombyanga ku ssente. N'ekitongole kiri ekya Uganda Virus Research Institute walaba akikulira director waakyo ennaku ezo nga naye agamba tebafunanga ku ssente zikola tests. Who is eating these monies? Bani abalya sente zino? Bani abalya sente zino zetuyisanga parliament? Mukulu mukunja luli parliament we batu obumbye 10 ensi yatukuba nnyo. Ababaka bano babbi nnyo ne mutwala obukadde president n'avaayo ku TV y'eggwanga n'agamba bano beeyagaliza batya okufuna obukadde buno abiri nga tuli mu biro bya nnaku. Era ffe nga tukulembeddwamu Bobi Wine Kyagulanyi mu parliament n'agamba buli mubaka zaayo sente nezizzeeyo mu kyama. Ne tukwata sente mu kyama kuba yali afunye olutalo ne sipiika ng'azituumye evil money. Sipiika n'amugamba oyita otya sente parliament zayisiza evil money n'agamba obutakubagana mpawana sipiika buli muntu azeeyo sente kakati ne tuzzaayo miliyoni 2 mu kyama ate bali bannaffe abala bwe bazzangayo 2 nga baba mwana. Agadi yensi bweto wekola giwetamba bannaffe bali bwe bajjanga yabiri babawanga mwana ffe ne tuzijjayo ne tusirika. N'olwekyo mu biro bino nga bannaffe bali bubi twali badde tetwejalabya. Owekitiibwa president nkusaba abaana ba boda baguliweewo bakole. These are Ugandans. Basalawo obutabba ne bagamba katukole. Nze nsanyukira nnyo nga Lutamaguzi wemba ndi mu parliament oba siri mu parliament twagala nnyo bannayuganda abakola nga buli omu ali very busy mu ekyo kyawulira kyasobola. Kwanza jjajja wange olumu yambuuza nti bababuuzanga edda ne babayitanga ewaka ne bababuuza n'obeera mu nsi nga gwe tolina kintu kye bakumanyiiko nti Lutamaguzi amanyi kino nti bw'oyogera ku kino ogenda wa Lutamaguzi. N'agambanga nti we ofangayo nnyo okubanga okola. Era ffe y'ensonga lwaki ebiseera ebifu ababaka ba parliament abamu bemulaba tutera okugamba abantu baffe nti bw'oba olabye value ng'ogindaba munonda bw'oba tondabye ndekaawo saazaalibwa nga ndi bubaka wa parliament. Kuba kati tulaba abantu baffe olumu ne mutumenya n'osanga parliament y'abantu 5 naye nga ababaka 3 bokka bowulira boogera mu parliament kubanga nammwe muba mubalonda baba wabulabulabo. Kati season yatandise buli mufeera akkiridde mu byabufuzi. Nango ndabiranga ddala n'abadde ayita kuluzza olwanywamu walaba akalulu katuuse kwolwo lwakusiriwa zambula eronzize tugogole oluzzi nga gwe tomubuuza bulijjo oyitawa emyaka gino gyonna bulijjo oyita wano. N'omufeera ayita ku kkuba eri okumala emyaka 5 oba 6 bw'abazze mu kaluko olwakulaganga bw'akaaba ennyo bw'alabye nti amakubo mafu. N'omufeera ayita ku ddwaliro lyalaba nti teririimu ddagala akalubwe katuuka kanoonya ng'ajja n'akusiriwaza nti ku mulundi guno lwendabye nti eddwaliro liri bubi. Bannansi mutumenya muzuukuke. N'olwekyo owekitiibwa pulezidenti tukugamba owaana wa boda abamu bazivuga si lwakubanga abaagala naye olw'okuba emirimu gino gye tuyita white collar jobs egy'ofiisi tegiyiyo era bakkiriza ne bagamba katwewole piki tukole. N'ekituluma okulaba ng'olwaleero takisi ziteereddwako zikole halfway at least ezitwala abantu nga 8 ekitusanyusa nabo bakole naye okulaba ng'owa boda atwala omuntu omu y'omuganya. Wakiri bagambe nti bw'oba otwala omusaabaze yambala mask yambala ne element n'omusaabaze yambale mask bw'oba obaagaza oba kutambula na budomola bunaaba mu ngalo basibeko akadomola ne sabbuuni nga buli musaabaze alinnya piki asibaka asooka kunaaba mu ngalo n'atambula. Kituluma nnyo okubanga abaana bano abasinga mukulu mukunja piki ezo baazijjayo koloni. Ffe tuli babaka ba parliament naye ennaku zino babaka bannaffe abasinga essimu baazijjako ng'akubuulira ansi erikkirya nti Lutamaguzi bw'oba okyaleseeko essimu amabanja ganzita n'ogamba honorable naawe olina amabanja nti ganzita naye olaba omubaka wa parliament afuna sente ezisukka mu bukadde 10 omwezi akaaba n'ajjako n'essimu naye omwana ono alina famire alina ennyumba ey'okupangisa abasinga nga ba mu kibuga bapangisa ng'alina n'okusasulira pikipiki eyo ebbanja kubanga jjukira abanja ye tomubuulira ebyo. Naye waliwo abamu be baguddewo okwo
lwansonga nti balina obukulembeze obubalwanirira abapiki ngamba abakedi abamaduuka simanyi fe bajje babagulawo lwa bukulembeze bwe balina kati bambi ababodas kyennalabye obukulembeze bwabwe walabyeyo kagamba nti ngenze kuwa president kulaba nga mukulu mukunja tekyetaagisa bukulembeze. It's all about thinking about Ugandans as leaders. Fenga ababaka ba parliament twakiteesezzaako speaker awuliriza program eno naye nga naffe tulinga abali powerless. Buli kimu tukitunuuliza president, tetusobola kuteeka standing nga parliament ne tugamba nti sectors zino wammanga ziddemu zikole, abasaluuni baddeyo bakole. Gw'okimanya abamu ebizigo bye-expiringa. Abaana abawala, abakyala, abavubuka bagamba tetujja kubbaka tuteekewo saluuni naye oziggadde. Abamu ebizigo babifuna ku loans. Kakati kiringa bwe tugamba nti bo tubasaze baveewo ab'omwaka edi. Tusazeewo gwe mukulu mukunja tonnatambula. Nze kinsanyusa ntambula freely. Very free nonsangeyo kuba manye ensi weetambula era seepanka bino bewulya. Bona lebo zaako simanye endabirwamu eri waggulu enfuufu tekufuuwa. Nze ebyange ntambula firiro oba enfuufu n'enfuuwako oba kikibeerawo naye nga ntambudde nendaba bannansi bali batya. Lwaki akeedi tozigulawo nga shopping malls endala wazigulawo? What is the difference ng'oggyeko amannya? Obateerewo bagambe nti tutegedde kubanga ffenna tuli mu gye bayita economic social political dilemma eyaleetebwa obulwadde obwa corona obwajja unprecedented nga terina omu abumanyi. Era ffenna tukkirize nti wakati gavumenti ng'ekaaba nti economy woowe efudde naffe bannabyafuzi woowe tuli bubi na buli muntu tukkiriza ali bubi, tukkirize nti waliwo ne sections endala ez'abantu ze tusobola okuggulirawo ne zikola wakati mu kukkaanya mu kuteesa. Nze era wawulira wano nga ngamba aba boda nti temwekalakaasa. Si buli kimuntu tunaakimalangawo okugwaŋŋana mu bifuba. Naye musooke mutuule ku boodi gw'ogambe nti balina bukulembeze. Abasomesa ab'ekitongo abakulemberwa ekibiina kya UNATU owulira bookera. Era twamaliriza nga babongezaamu ku at least kasente mmeka abasomesa. Nawulidde babongeza wano eyabadde ku 3 atuuse mwana pulaga. Ani akugambye obaawa? Abaawa ne bazisala. Sebo nze ntuula ku budget committee. Azaawa. Bino byowulya mbu buli musomesa twamwongeddemu omutwalo. Sebo nkubulya omanyi bw'oba toscrutinizinga nnyo nsonga. These people can fool you until you became a celebrated fool of the country. Yensonga lwaki olaba nti institutions zizonna zifudde n'otuuka mu parliament nti oba yenenyamba abasuubuzi ne bajja nti basebe omusolo nga tugututta oba wakamala abasuubuzi bakafuluma eri n'owulya Minister of Finance abaleetedde ekiwandiiko nti musolooze omusolo ogw'okufa n'okuwona oba oli bizinesi yeefa neefa ffe totubuulira ebyo as long as tusolooza omusolo. Is that the way we should live as Ugandans? N'otuuka ku nnyanja neebaza waliwo omukulu omu akulira ab'amagye ennaku ezo yajja ku parliament. Nzize kulaba Lutamaguzi abadde agamba nti no tukuba abantu emiggo naye kaakati abasirikale baffe tubajjeeyo ng'agenda Nakasongole eyo. Ab'e Nakasongole eyo ndowooza mwamulabye mbu nga bazimba amaato amapya amalungi. Excuse me, Ugandans for all Ugandans. Obakubadde ndi bubaka wa parliament ne bwobeera president ne bwobeera minister buno obuyinza abantu bwe batutwazika ne batugamba mugende mutuweereze mu bifo ebyo mu buluŋŋamu era nga musaavinga eggwanga lyammwe nga mukimanyi nti wakati mu bugagga bwe mubeeramu wansi waliyo abanaku. Wakati mu kulya kwe tubeeramu eri mu parliament tulina okukimanya nti waliyo mu Kampala n'ebitundu by'eggwanga ng'oggyeko ne Nakaseke n'ebitundu ebirala byonna omuntu atakyasobola kulya mirundi ebiri. Nga bwali ekyemisana ekyeggulo tekijja bwali ekyeggulo abuuza abaana banaalya ki. Wakati mu mbeera eno ne tusaba gavumenti eyambeko bannansi ku masannyalaze naye nakyo yakigaana. Wakati mu mbeera ne tusaba gavumenti eyambeko bannansi ku rent naye gavumenti yakigaana. Wakati mu mbeera ne tusaba gavumenti eveeyo n'omukono ogw'amaanyi eyambe ku bantu abalina zironizi mu banka ne bubusaakoozi ne mu banka byonna gavumenti yabigaana. N'olwekyo nyongera okukisaba w'ekitiibwa president. Ugandans are crying. Olaba abantu buli omu avudde musebo mukulu mukunja naawe ajatinaka ffe tubeera mu abantu tebeekyawangako nga kati bwe beekyaye. Oli agamba oba nfa n'enfa. Mu biro bino
era mugenda kulaba obuzibu bw'amaanyi nnyo obw'obutayimbwa obw'emiggo obw'okwetuga abamu bajja kukwatanga famire yagende yeesuule mu nnyanja agambe basajja mwe mbalekedde ensi yammwe. N'olwekyo tetusobola kuleka bannansi ne babonaabona newakubadde tutunuulira bululu buli kimu bululu tunakola tutya bululu buli omukati bululu n'osanga n'oli asitamye ku kyoto ekiriko omuliro ogwokye ennyo ng'ekinsitamiza wano bajjajja banyamba obululu buyitemu n'osanga omuntu ng'awuga mu nnyanja etawugikamu mbwekimpugisa bululu bajjajja banyamba empitemu n'osanga omuntu ng'ali wali akuba ensaasi nti ekinkubisa ensaasi bajjajja banyamba empitemu n'osanga omuntu ng'ali masaŋŋanzi ali bwereera ali bukunya mu bululu bumutta ayitemu kwegamba n'osanga omuntu ng'abbye ssente z'eggwanga bba bwakuŋŋaanya nti ekinzibisa bululu nabagamba nti katuyingidde political season tulina bannaffe be batuma okutwalayo ssente abakungu ba gavumenti ne bapanga obubenje nti gundi abadde agenda egindi ekimotoka ne kimutomera bitera kubatomera kawungeezaawo omusimbi ne bagutwala ne baguwayalinga obwe byonna bululu. N'olwekyo twerowoozeeko singa ffekka abali mu bukulembeze oba MP oba minisita oba president oba leaders ku local council levels ne tujjukire nti bannayuganda baatuwa obwesige tusobole okubaweereza mu mazima n'obwenkanya. Kakati malaaya ani Bad Black n'avaayo ne yeecwacwana timujja kunsasula ssente ne bakwata miliyoni 5 ne bazimuwa. Yagambye yakulira bamalaaya era yaboogerera mu Uganda. Mwagutongoza mu parliament. Ate ffe twagutongoza waliwo emirimu egitatongoza. Kakati mumutandise ddi okumusasula ng'ate omulimu gwe yakola. Gavumenti tewalabye nga bamuwadde ekibokisi ky'essente ze. Kakati bamuwadde ssente ze era oli omukulu n'agamba nti ku akawunti ze kwabaddeko kamoome. Oba malaaya asobola okwecwacwana ne mumuwa ssente. Lwaki omusomesa temumusasula? Lwaki wae? Kubanga kituluma omusomesa oganya okumuwa ssente kumuyambako NSSF gye tuliko nazo muzituulidde. Mukulu Mukunja bw'oba oyagala okumanya nti eggwanga lino lyafa jangu mu parliament mu bukiiko bwaffe buno okaaba n'okulukusa amaziga naye nga teryakuyamba oba mu bitone ate byabufuzi biriwa. Nakugamba wano we najjanga nti basebo ne banyabo mulime bw'oba obeera mu kyalo lima. Nakubuulira nti nze bwe mba nva ewaffe Nakaseke nsinkana abantu bangi naye kati njogera ndi proud nva mu kyalo e Nakaseke kuba kati ebyalo abantu batandise okumanya nti bya mugaso. Abantu batandise okumanya nti okulima kwa mugaso. Okubeera eno e Kampala beerayo naye ng'olina ky'opulaningira mu kyalo kubanga eno e Kampala bw'agaana obaako ne woddako mu kyalo nti kambeeko ne kyenjiya. Baffe twagamba abakulu abali mu gavumenti kituluma nnyo okubanga buli sekita efudde. Sekita y'ebyobulimi ne tulima emmwanyi naye nga ssente tufunamu buttiriri kubanga bano abanene era be bazigula. Ne tulima vanira nga tufunamu busente bwa ttiriri. Abantu ne balima kasooli nga bafunamu busente bwa ttiriri ne bawaayo amaanyi naye ne ŋŋamba abantu ne waakubadde ebyo ebitundibwa biba biganya ofunibwa akatale. Ffe tusooke tube n'emmere gye tulya. Bw'oba n'emmere gy'olya obeera naggwano ne bw'oba osalawo ku nsonga omuntu asalawo nga kkuse tabeeranga muyala. Osanga ffe abasajja abakulu nga bamuyise bano abafere b'ebyobufuzi mbugenda egindi bakuweeyo omutwalo naye ng'alaba omufere amuwa talina na mulimu gwakola. Akeera n'akuba akagatto ke ne bajja eno mu kibuga ne bakuba ddiiru twakubye eddiiru n'atebuuza naye nampadde ssente akola wa ate basobola enjala bw'eba ekuluma teweebuuza muganda wange. Nze nakubuulira nti twatambulanga mu kyalo twalina essomero gye nagendanga maama wange omuto omu yakafa balitanga Timuna bano famire ya musaazi ono yaliteekawo ono gwe baaziika ekkololo liri awo Timuna. Nagendanga maama wange Juliet Nalugo omutonga yakafa nga bwe mba mpumudde ngende ewa jjajja eyo mu kyalo ekaasa ng'ombe ne twayitanga ku biseera by'olweggulo nga bagamba bino ebya coaching abaana abato nga tulina emiyembe gye tumanyi obukima we bubeera ne bunyeenya emiti ne gigwa. Nga temuvaawo nga tetuvaawo mubeerawo esawa yonna kati gwe buli woova ku ssomero ng'enjala ekuluma eyitirawo ko n'olaba oba akakima kakunyenyerezaayo ne gugwa naye we wasanganga nga tekakunyenyerezaayo mboona yonna
wabanga n'obusungu bungi nga gy'obeera nti go kalunda kajje kakunyenyeza emboona. Kakati enjala gye wabeeranga nayo wavanga okulya omuyembe n'onoonya buno obutunda obukaluba mwe muyinza okuba temwabulaba ya very unlucky. Naye olwaleero okufuna n'akatunda akakaluba muganda wange okajjawa eki okujjako ng'abantu batandise bulima awaka. Kaakati olwo ne mu kulonda we kubeera abantu enjala ng'ebaluma ng'obataddemu obwavu bambi n'atalina kyali gwe balaba nti ono mufere awedde asobola okujja n'abatuuza mu lukiiko kasita abagamba 15,000 oba omutwalo oba n'abawa obulabo. Mwe mwali mbabuuza mwali temukyebuuzaako ng'aba leediyo lwaki obulabo bugabibwa mu biseera by'obululu ate abasajja abakulu ne babukwata obulabolabo obwo ng'oli tabuuza nti ono bulijjo ali luddawa bulijjo tubeerawo naye ali luddawa kubanga eggwanga lyonna liwotookeredde. Olwaleero bw'obuuza bannaddiini mumanye ekigenda mu maaso bagamba muganda wayi tetumanyi kigenda mu maaso. N'obuuza abaasoma mumanye ekigenda mu maaso mu nsi yammwe nabo bagamba tetumanyi kigenda mu maaso. N'obuuza be tuyita economic planners of Uganda n'obabuuza mumanye ekigenda mu maaso. Najja wano oli mukunja n'ekugamba neewuunya nnyo era ne palamenti kati ekyewuunya. Uganda y'emu ku nsi omwenda ekwata ekifo kya mwenda ku nsi ezitunda oiro oba amafuta agatali masengejje katale k'ensi yonna. Twagambanga nti basijja bayinza okuba amafuta gaffe batunda mwenga mugamba mubali mu kutesitinga. Nitubagamba nti okutesitinga okutwala emyaka n'emyaka okuva 1999 boogera ku mafuta agasimibwa nti batesinga katwagenza okukizuula ne parliament ya speak owuliriza. Why can't we put up a special investigation ku mafuta gano baani ababadde batunda amafuta ga Uganda agasimwa okulaba nga tukwata ekifo kya mwenda ku katale k'ensi yonna. Era babadde bagafulumya batya crude oil tugita crude oil amafuta agatali masengejje. Baye buli mubaka akitunako wali amera olutiko n'agamba banne obubbi nga buyitiridde. Eno mutunuulya mbuyala ebagikiriininga naye nga we bakiriininga just kwata ku busamambiro ate ne bakiriininga kati bakomyeyo nabo baagala bifo bya parliament. Ngate abantu bajja kubawa obululu kubanga bazze n'amakutiya ga ssente kubanga tewali yamuvunaana nti omusango gwamusinga. Ate munayinze kugayiside emberi yabwe azze n'ekutiya ze. Kubanga n'abantu baffe nze waliwo omwami omu yansanyusa abeera mu tawuni y'e Kapeeka namukubira ennaku ezo essimu mubaka weebale tubadde tukulya twetugenze ku ttaka eyo bayitayo kansiri olabika omanyiyo Kapeeka. Waliwo omukyala alina waayita pulezidenti wa Kagamo w'e Rwanda ayagala twalayo ekitundu kyeyo kansiri naluvule kalagaleyo ayagalayo ettundu ly'eddene naye ery'ettaka kasita nabeera nga abasasudde ate kugambye bikyaliko okusasula gweriwe mukaaba tulaba bufere buliwo. Abantu ne bava gye bavudde ne bagamba nti wano twagalawo kubanga bakitegedde nti oli munaku ne bw'onoogenda mu kkooti kizibu okufuna kati justice. Abalamuzi betwasabanga justice kati basooka kubuuza olinamu kyenkanawa si bonna naye abasinga. These are courts of injustices. Kati tokyamala gagenda mu kkooti n'olowooza nti osobola okuwangula omusango kuba oli ku mazima. Ayo ogenda okulaba oli akwogereza oba yenno olinayo kati nne abakulu no tebali abukupa abakulu tebali abukupa oba olinawe oba tolinakyo olina munnange bwe bigenda obubi totugamba ate yakugamba tebali abukupa bali atooke ng'otandika okitege naye nali ŋŋenda ndi eyo tuli ku investigations. Lwaki abantu bonna mu gye bayita Kato Corridor basengulwa ekiro n'emisana. Omukulu omu n'ambuulira nti mu Kato Corridor yonna balina okuggwaayo kubanga abantu beeno bafu nnyo baagala bulabolabo tugulireyo omwenge tugulireyo kano tuweeyo n'osanga omusajja omukulu eyankubira essimu n'aŋŋamba nti akalulu bwe katuuka siiba mu mabaala ng'otamiiza abantu ojja funa akalulu weewuunye. Ne mugamba nti nze bwe bubanga okukutamiiza omwenge kye kimpeesa akalulu waakiri mbeera nga siri mubaka wa palamenti naye nga mukola nga ne bye mukola bitambuza. Ne gavumenti bwesanga ababaka ba palamenti abajja mu palamenti olw'okugulira abantu omwenge nesanga n'abantu ababeera nga buli kaseera balowooza ku byamwenge mu kifo ky'okulowooza omwenge si mubi mugunywe at the right time naye si buli kiseera nti owerutamaguza akaluku baakugulidde omwenge akomba sikeetaaga. Kubanga bwe tunaazimba Uganda ku musingi gwe tugizimbiddeko ey'obufere
Nosindika omubaka wa parliament naye ng'okimanyi nti ono musindise mu parliament mufere ne parliament ebeera composition y'abafere naye omufere bamuyise eri balina ddiiru gye baagala okukya omufere agamba ow'ekitiibwa otuwaayo mmeka era ng'ajja akitebolinga ensonga lwaki mulaba nammwe mukyakaaba ku by'ettaka naye nkubuuza gye muveeyo temulinaayo bakulembeze why are they quiet why are they silent lwaki tebavaayo kubanga ekikulondesa ng'omukulembeze abantu bakugamba gwe ntugga yaffe erengera ewala ate gojjo tuyamba mu bulungi ne mu bubi mu bulungi tujja kuyita tucelebratingire wamu mu bubi tujja kuyita tusala entotto n'obuuza abantu nti be mwalonda mubalabako waffe nno gwe twalonda okuva lwe yatuwa 5 taddanga nti buli mwaka yakuwa 1,000 owaffe nno gwe twalonda omufere bwe yajja ate luli n'ayitaayitamuko n'ayongera okutuwa nga bwe naffe enseko ku babaka ba palamenti baatugamba nti bano abantu be mulaba bekyanga mbuno mugikutteko balinga binyeebwa bibimba ne bikka kati olwaleero kizibu okukyanga omubaka gwe bagamba nti wagikwatako oli agamba olinayo 5 kubanga bwenna muli ku kisenge tewakyali ayamba munne mu mbeera gye tulimu buli omu agamba tukole tutya n'abali mu buyinza tebaagala mufune ssente y'ensonga lwaki buli muntu bamukuumirawo waali beeraawo kuba bw'onoobeera mu mbeera eyo esaba 10,000 esaba 15,000 esaba 1,000 gye batwala eno omufere n'akuzza eno n'oli n'akuzza eno n'oli n'akuzza eri embeera ejja kuba ebangwira era temujja na kulowooza nako nti ensi esobola okufuna abakulembeze abalungi n'olwekyo gwe mbabuulira mwe mukimanyi nti ebitundu ebisinga okuwagira gavumenti bye bisinga okunywa amazzi n'ebisolo otuukayo nga bagabana n'ebisolo Entebbe ejjamu omumwana ono omuwagizi wa gavumenti ayambadde t-shirt eriko omutwe gwa President Museveni n'ateekamu ekidomola mu nte mu luzzi lwepamyemu ebitundu tobimanyi ewamwe muli bulungi ewamwe enkukonje omukisa gwe nina nti nze nsula kumpi ne basista kati abasista bwe bali kugoba ku mazzi gaabwe bw'olimanya n'emyaka nze kwenkulidde ojja oyiteko eno ewaffe eruweero oyiteko enakaseke otuukeko eyo gambe nti abaye mulaba ekigenda mu maaso nti owaaye tutunula naye tetubitegeera naye babakulu bagamba nti ebikwatibwako bye biba ebingi tukwata kano ne ate okwata kubirwa gwe kiki kyolaba ekitambula mu nsi yaffe nkugambye ebyokusoma bifu nkugambye ebyobulimi bifu nkugambye masanyalaze golaba gakweyagaza n'olwaleero abaagafuna bakaabira palamenti nti obufere obuli mu masanyalaze tetubulabanga bwe batakuleetera kamita kafu bakomawo enkeera nga bakubala mu fuulo n'ogamba ate kati mwaleese gaaki amasanyalaze ne bakola amakubo naye ng'ekkubo lye bakoze liwangaala mwezi gumu ne litandika okufa lye bayiye kolasi ne bakulaga billions ne billions ezigenzeewo ng'ate lyakola nakugamba nti ennaku zino nga palamenti kino kitwale ofuna omukisa okuva eri lutamaguzi batubanja trillion ezisukka kati 5.4 naye zikuumiddwa ng'ekyama buli omutuula ne mwewola kyekyali badde ekibisinga twewola okuyamba bannansi nga bwe nakugambye nti olwaleero nga palamenti n'ompita nga kati bwe tugenda n'oŋŋamba nti eno supplementary oba ennyongereze ya trillion emu bilioni 8 tugenda kugiyisa kuyamba basomesa nkuba ne mu ngalo era sivaawo naye olwaleero okusayiningako nga totunula na mabega situnula na mabega ne bana abapoliisi baffe be mulaba mukulu mukunja tonalaba abapoliisi we basula Right Honorable Speaker owuliriza pulogulaamu eno bwino wange mulina wano abapoliisi bano abatukuuma nze sikuumibwa wa poliisi ewange nze era sibeetaaga naye abapoliisi bano ababakuuma mu abanene ennyumba ze basulamu mulaba ze zisaanira baafande okusulamu lwaki owa poliisi omusaala gwe ogutandikibwago tekaba waakiri kakadde n'omusirikale oba waakiri gibe emitwalo 7 n'omuwa akasente katono nnyo ak'omusaala naye naaba nga asula ng'embaata omusirikale ofiisa w'eggwanga atukuuma nga they are not so big in number kubanga emabegako eri bali trenchinga abasirikale n'abapoliisi bagamba twagala tusigazeewo enamba emala gye tunaasasula obulungi omusirikale wa poliisi yali badde atandikirwako omusaala gwe gwali badde gwakakadde naye n'otunula we basula n'obuuza nze ng'omubaka wa palamenti mbeera ntya mu palamenti ng'omusirikale atukuuma nze sikuumibwa naye ŋŋamba mu abanene be tutuula nabo abaleeta zi supplementary zino mutuula mutya ne muyisa zi supplementaries ng'abasirikale abakuuma eggwanga lyaffe abapoliisi n'amagye nga bali mu mbeera eyo gye balimu
nenga complaininga bali badde bavayo ne beyogerako naye kakati omusomesa avayo n'ayogera omusawo n'avayo n'ayogera balina amateeka balina amateeka agabafuga bw'avaayo bayinza n'okumunyiga bamutwalirawo mu komera gwe naye ng'omuntu munnauganda njagala otambuleko mu balakisi z'enjawulo eza uganda ebafaanana n'amazzi baali badde bafuna ga bwerere n'amasanyalaze nakugamba nti nali ndi mu isirayiri omusajja omuyisirayiri n'andeetera data naŋŋamba nti obadde okimanyi nti mu uganda ensi yammwe uganda yensi esinga okubaamu amazzi agali fresh mu nsi yonna buli wotambula osanga omuggo guli fresh n'ennyanja eri fresh naye na wano n'amazzi okugawa bannansi getuteekamu wali chemicals ne tugasengejja ne tugabawa gobwe ne kigaana n'amasanyaze getufuna amayitirivu ennyo kuba batugamba tufuna ne supply of electricity nagwo ne gagaana okuweebwa bannansi ebyo byonna bye baali badde tukolako nakugamba ano mukunja era nakigamba ne speaker parliament emabegakaawo abakulembeze abaliwo bayitanga ba Amin Swine oba embizzi naye embizzi yakuumanga Uganda Railway bagisangawo ng'ekola embizzi n'ekuuma banka y'abannansi eno gye twayitira commercial bank olwaleero singa teri abonaabona nnyo oba balimi oba basuubuzi bali bagambye nti mwabalina looni zammwe mugende mu commercial bank tulabe engeri gye tukikolako embizzi n'ereka ebibira byaffe nga byonna weebiri eyali teyasoma embizzi n'ereka entobazi zonna nga weeziri embizzi n'ereka ennyonyi ezisukka mu 50 wali ku kisaawe nga zitambula embizzi n'ereka be bayita ba civil servants nga balina rights nga bafuna amasannyalaze balina ne baasi ezikima abaana awaka ewaabwe naddala abali mu towns embizzi n'ereka eddwaliro lyaffe lye tuyita Uganda National Referral Hospital Mulago ng'omusawo abeera mu ssawo ng'atambula mu gawuni ye n'omulaba naye kati n'omusawo bw'aba agenda okulongoosa omulwadde olaba atambula yeemoolamoola nga kakapa n'omubuuza musawo kiki ekigenda maaso nti ndowooza ku renti ewaka n'abaana tebalina kyakulya n'agenda abaaga omuntu n'amubaaganga abaaga ekyennyanja olumu ne yeerabiramu n'akambe n'omubuuza musawo weerabidde akambe mulwadde nti nabadde ndowooza ku renti ewaka ndi obubi n'amasannyalaze so tulina challenge nene. It is our time now to raise up and say we want ABCD newakubadde tugenda mu kalukano kozi bakatumye scientific jona badde n'omulamuzi ku mukutu ogumu byabakama namugambye nti tugenda mu kulonda ne mulowooza about Uganda kuba nkimanyi nti Ugandans are taken for granted bosanga omusomesa you took him or her for granted nti oyo musomesa notomanya nti we are what we are because of teachers bosanga omusirikale ow'amagye n'owa police omutekinga for granted nti abo balina kubeera bwe batyo notomanya the security you have is because of his sacrifice ne beewaayo ne bagamba nja kusula mu mpewo nga nkuuma omubaka wa parliament ono ne wakubadde ensula mu kiyumba ekibi nja kusula mu mpewo nga nkuuma bano abanene n'abaana baabwe gwali olabyeko abo abanene n'abaana baabwe zikadenge ezibawerekera nosanga omusirikale wa polisi akuuma minisita ku parliament naye nga minisita abeeri alye ebisavu bye ngeno wa polisi enjala emutta tasobola namugamba nti jangu olye oba kwaka emitwalo ebiri gijo genda olye n'olwekyo ssebo mukama wange obudde buweddeyo njagala okusaba abakulu abali mu gavumenti nti okulonda weekuli bwe muba mukutaddewo naye okulonda tekulina scientific methodologies banansi basobola kukkiriza tukyasobola okwongezaayo okulonda nga Bishop Kaggwa yagambye oba mwaka oba myaka ebiri nga status quo eri kuba ekisinga okweraliikiriza bano nti president asobola kuwa speaker ntebe kwongezaayo amateeka gakolebwa ffe parliament era ffe tufuga amateeka tukyasobola okukolera bannansi amateeka agabayamba ne tutagenda mu butabanguko ayongezaayo nti yeeyiremeza mu buyinza bw'agamba tulonde nti kakati wuliriza mukunja waliwo okwongezaayo okuli justified bw'ogenda mu kalulu akali scientific osobola okukkiriza results eziri scientific president yagambye nti bakozese radio ne TV olwo bamuzibe bakiggala n'abantu abasinze waffe nakaseke nabuza ku kyamani waffe mutibwa bantu bameka population erina radio ba TV Uganda tekoma leero
nti tukole nekye tunakola nti n'akalulu ne bwe bakateeka eri mu malaalo mulimbo naye tugendeyo mu malaalo mulimbo tufa twagala bululu twagala kuyingira mu bukulembeze nga bw'osanga omufere omu najja mu kitundu n'abagamba nti ngenda kubafuula mu yakayakane nga Amerika naye ng'omufere okimanyi nti ne mu kitundu kyava ku kyalo banywa n'amazzi n'ebisolo nga tasobola kubaako kyakola. N'olwekyo ssebo mukama wange neyanzizza omukisa guno gw'ompadde. Njagala kensembya okubira abantu baffe omulanga ab'Nakaseke be bagoba ku ttaka ngenda kwongera okubawa essimu. Waliwo gurupu z'abafere ezijja ezibasalako ebibanja okusala ku kibanja buba bubbi okujjako gwe nnyini kibanja ng'okkiriziganyiza n'ettaka mu kukkiriziganya teri muntu akkirizibwa kukaka muntu kwegula osobola n'okugamba nja kwegula wakati w'emyaka 1,000 oba 2,000 teri muntu akkirizibwa kujja kukugamba nti simanyi busulu muganye nkugobe bwe bagaana busulu gende wala DC ekyo nkibabuulya kubanga nuddala mu katokolide waffe Nakaseke obufere bw'ettaka bweyongedde era n'ensaba abantu tugenda mu kulonda naye mulonde ku bakulembeze abali mu ensa tukimanyi nti muli bubi nnyo obulabolabo bujja gurupu z'abafere zijja kujja bakulimbe bakuzibe gwe omusajja omukulu amaaso naye tokaabiriranga Mukama nga gwe weetunze. Ab'e Nakaseke essimu yange yeeno eri 075 69 4754 n'aba ttiimu Lutamaguzi 075 69 4754 sebo neyanzizza omukisa guno gw'ompadde nyongera okubakubiranga biiti bwekola mukole bwe tunaakola tujja kukyusa eggwanga lyaffe lino Uganda okwekubagiza tekusobola kujjawo mbeera neyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka awangaale.